okuva ko ku TikTok olutalo lwenkuletedde lwa mwana mulenzi gwe bayita Mickeyseems2funny ne mwana mulenzi gwe bayita Omuyaga bamweyana. Omuyaga bamweyana ava side ze Masaka. Mickey yewe kawempe. Olutalo luli ku TikTok. Oyinza okwebuuza nti TikTok kyeki? TikTok social media platform nayo yajjanga bw'olaba Facebook mwaka gwali gwa 2016 September. TikTok yasobola okuba atenga etandika. Era nga basajja abachina bagireeta waliwo bagiyita babayita da kibiina company bagiyita Byte Dance basobola okubate nga bagireeta gye bayita TikTok mu Luchina bagiyita Doyin. Abo nno basobola okubate nga bakola platform eyo ng'oyinza okusharingirako video obuzannyo comedy yenna gw'osobola okubate nga oteekako. Awo nno n'asobola okubate nga ajja wano mu ggwanga Uganda nno mu bbanga lya COVID-19 we yasobola okubate nga akyakira nnyo era abantu bangi nnyo abasobola okubate nga bazuula nti TikTok asobola okubate nga bafunamu omusimbi ogw'amaanyi. Awo nno bangi nnyo abasobola okubate nga baviirayo ne mwana mulenzi ono gwe bayita Mickey gwe bayita Mickeyseems2funny. Mickeyseems2funny mwana mulenzi ono bamuyita Sebamba Michael era ng'azaaliwa side ze Kawempe. Agamba nti mwaka gwa 2021 mu COVID yao naye we yajjira mpola mpola era nga mwana mulenzi ono technician yakola ku bannaffe aba wa Steve Gini gye bayita Phenon Records era nga atereza ago matala ge mulaba ge bayita lead amatala ago era nga era stage designer mwana mulenzi ge bayita Mickey era nga agamba nti okusoma kuyasoma graphic designing e Makerere University. Awo nno mwana mulenzi ono atandika ebintu bya mpola mpola ku TikTok era nga agamba nti ebiseera bya TikTok byasobola okwate nga byamuyamba nnyo wadde nga kisookera ku YouTube ne kitatambula bulungi. Akadde kanasobola okuba atenga akitambuza y'omu ku abo abali aba influencer abamanyi ku TikTok era nga alina ne endorsement ez'enjawulo bannaffe aba Jobline Consultants basobola okuba tebamuwa contract eno ndo za October nga 2021 bamuwa contract eyo ya mwaka gumu. Mwana mulenzi gwe bayita Mickeyseems2funny oyinza okuba aliyo mulabyeko oba olabyeko zino alina filters z'akozesa n'akozesa face ennene kati ono omukulu yasobodde okuba atenga yalopye mwana mulenzi gwe bayita bamweyana Omuyaga yamulopye ne bamukwatira side ze ye Kampala era yakavaayo nako nga 2 zezasobodde okuba atenga omukulu ono embeera nga yatambudde. Agamba nti Mickey omukulu gwe bayita bamweyana nga bw'amanyi nti avuma nnyo ku TikTok ono Mickey yabadde agalamu malaka babba mu mbeera nga bwe yatambudde era nga omukulu Mickey ebimu ku bye twasobodde okuba atenga tufuna yasobodde okuba atenga avuddeyo nga baagala baddingane ne bamweyana nenga embeera Mickey baamuvuma nenga obuzibu buva kukiwulira kansoke nkubuuze Mickey navumako mama one namuma kigambo kisoko kiŋŋambe video zeddaz onozimanyi newakola last year bamu najjanga olusekera ne ku video ne kaka nkubuuze tuve mu ebyo byonna era kino ekintu nakikubuuzizza ejjo bamu ne video eyo gye nakukoyo omusirikale gye nagidde yagambe simankwate bamu nakubuuziza nali nkukoze eki tube bantu bakulu video kyate gyewankutte nga ono ofiisa we yagambye simanyankwate video simanyanga ogamba simanya biki kandi miki olaba nze nsobola okuddamu ansa nga nina kyenjagala okuteekawo okitegeera ate nawe kinyinaawe kisobola mutalamiki wavaayo nogamba enyumba yange yannema neeta obujulizi ndage nti awo wange ebiki naye Mickey muganda wange bamu fenna tulina ebintu fenna tuzimba amayumba naye tetuvangako netubirage bye byalumye omukulu gwe bayita Mickey agamba nti omukulu gwe bayita bamweyana amwesibyeko ku Facebook ng'amuvuma agamba tamumanyiiko wadde n'akamu wabula amwesibako bwesibe. Omukulu Mickey ayinza okuba femu ya TikTok esobodde okuba atenga emuwanise ndowooza entalo zino zaali badde tezigwira ku poliisi ne zigwira ku TikTok wano nno omukulu ndowooza kala za omukulu gwe bayita Mickey zitandise okuba atenga zivaayo. Agamba nti ye bamuvumye ku TikTok kati gw'obanga gy'oli nga baali bakuvumyeko osobola okugenda ku poliisi n'oloopa kubanga bamweyana ye bamusibye nga Mickeyseems2funny yasobodde okuba atenga amusibisa. Agamba ye amateeka agamanyi bulungi nnyo era Mickey yangeraka agamba nti bamweyana tamumanyiiko wadde n'akamuwabula ye amwesibyeko. Kati ate wulira byonzizaamu mwana nze nali ŋŋambyeko ebyobugagga byo bamu sikumanyi nakigambye nokikugamba mwana sikumanyi tuve mu bya TikTok ebyolwali nze ku TikTok nali mwitirizeeko omuntu omuyiga nakugambye sikumanyi naye w'oba tonjagala
uba wali okolera ko content it's okay tewali content gwe nali kolera ko miki tatu zimba mayumba nete tuvanga ko ne tuvida gesi mwana akade miki mwenda ga yo gabya yange babikulumira wa bamu kati ate ulira byonzi zamu ensonga zaba nene nyoka te byabadde ku simu Bobola vye kuku TikTok kate Mugwanga Uganda aba trending abantu banji nyo Mickeyseems na ye a trending mwana mwenzi gubaita Nasa Noda Nasa Tonda Nasa Tonda gubaita Sesebati ndo uzamu mwanyi waluo mjana gubaita Esther Amito banji nyo Yvonne Namakula Namala banji nyo omukulu Mickey agamba antiono bamweyana na muavu ebintu yera gabwera zi agamba inebia pata inawade jeye chapa vane waluo ebintu chapa wachibate chidi wawo Chibela kusimu kwa shitabiete. Chibela kusimu. Bwachi balaga. Deni hao singi dua kwa shitabiete. Hao mba singi dua. At the end of it all. Toina sente. Nchia ugira tunulamu kamera ngantia ala yeka. Toina sente. Olutalo lwerono. Miki yasibiza bamweyana. Lwa kumuvu mira ku TikTok. Kumanyi amanyi Miki gemba denka kasanti goina ku TikTok olutalo wali wade lugwera ku TikTok nola boli ingiza mu police bamweyana eriya mu zero omukulu uno Miki agamba yagenze mateka kubanga yiga asobola taina manyi walazo obunafu gwe kyolowoozo bwongo bw'obukomawo ati gwe obadde oyagala ngende nwane ne bamweyana Miki yalwanye gwe kyobadde osinga oyagala ng'ate nga tulina amateeka banaye poliisi tebeerako bagagga nze nagenze we nagenze nendoopa musango yes sirina nze maanyi nendoopa omusango bwe naloopya omusango gwange Boom. Actually, no gendo bugenzo wo muntu and fight from there. Oli abakusinze kuba gwa ba mulunge. In the courts of law, if at all Miki attacked anyone there, yandibadde talina na waoleza koza ba yesterday na balumba bonga bo. But what he did was the right thing. Na ye, all this wouldn't have gone all this far. Zensonga za Miki kanje kati nina omukulu bamweyana naye atubulire kubanga yakava mu komere ensonga azimanyi. Tucha agenda maso kumbira nga buitambude tucha likutalua TikTok omukulu kubaita bamweyana na Mickeyseems2funny ya musibiza lwa kumuvuma ohizo gamba ndi ye omukulu kubaita Miki mutukirivu nyo ku TikTok taina gwe aliyavu mieko obo liyao omukulu bamweyana avudeyo na ayogera nga yakava mukomera na tubulira byonna biva kuki obusungu buva kuki bomusajja amunyigira lwaki abaganda bamwenga nge mwenna kye kiriyo Nze bampita Omuyaga bamweyana kuva wano ku TikTok. Mawuli gonna ge mwawulidde ag'okunsiba. Matuufu. Naye bwe bantutte namazeyo ndo zisawa nge bakyali bange ne banzigyawo. Naye olutalo lwenna lwenna luva ku bya nnuku. Osija gye baliyo nga balina enkokola nyingi ze bakuba bannaabo. Osegera. Nze era Miki simumanyi nnyo ne just ye yatekawo ekibeera era noza ne video ezimuziranga agamba nzigye ebyapa nzigyeyo biki ndage kino nkole bwe tiba byange ye naye avuma bamama ba banne kuba video weeringa era avuma bamama banne ye bamweyana oyo gwe basibye olw'okuvuma Miki akyagamba TikTok tugifunyemu tufunyemu okumanyikibwa mitima emirungi n'ebintu ebingi ate ffe tetwajja ku TikTok okunoonya ssente kuba edi twalina background eranga nnungi esi ffe twajja kunyumira ate mubalowooza ffe tugenda kufuna emirimu nga gy'amaanyi tubayiteko naye nga ate si ffe we tuli era kino kigamba mwenna mwenna abali ku TikTok baganda bange eddoboozi lino ndisiza ku leediyo sikakiddwa esikakiddwa naye nga mwabasinga mwagala kuba basita so si kufunamu naye ati waliyo abanoonyamu emirimu okukola nenze zi ffe tunoonya kukola kwalo nebye tukola nga tetubyagala olina kakana gamba bamukyangu mbeere mukana akalango naye nga gwe tokyagala akati oliye bwakiraba alowooza mba ofunye ekirimu mbwe era oli mu kukola kyovula ba haters kati nga Miki avaayo n'agamba singa olina ssente singa tolanga ddagala lya kino kigambo kwe kiri kumwakiwulira kitegedde era waliwo ne video kati etambula nkirabye kati kumakya twali twogeramu ne Miki n'endo z'abaana baagigasigasi nga omanyi abaana a video eyo n'etiibwa kitegedde naye nga byebyo baganda bange nsigadde nze bamweyana Omuyaga Yembele yewe yatambude ku TikTok kati gubuli ya vuma buli mtu yena ogenda kusibibwa Kubanga Miki ya chigudeo Guboli ku TikTok nga baiba kufumieko bakukola mudi weti Nga bakufuma ensonga zezono Ku TikTok Mugwanga Uganda bacha abasobodde okubatenga watu trendinga Walomu anabala gubaita Vivian Gold Obagubaita Gold Vivi
omuchalo ye wa manye nyo waliwo omukulu gubaita Derek Nsubu goizo muita Derek wa radio na yachikubi dedala waliwo gubaita Yasin Majid mwana mlezo gubaita Yash mwana mle omuchalo gubaita Yvonne na Makula na yachikubi dedala waliwo gubaita Betty na Chomu Hanji na yachikubi dedala waliwo omuchalo gubaita Esther Mito waliwo gubaita Kuchi akola kubaita balance diet omuchalo yo nina Satonda obo mkulu gubaita Sesebat kusonge yo ea TikTok kubwetambode okusibo mkulu bamweyana Mickeyseems2funny kusonge yo jogira koji